assunto seguinte. Tudo bem. Tutandike kati. Chichiche. Gwanga, echifumira mwa mawuye ga Uganda, aga government. Che unisa, bate kamunti Sebagala, Godoni, ya SDP, ya funabulu, lukumi, mulukaga, muchenda, mubusati. Nganabuwa tunulia, tewani muntu nomu, ya funabulu wawo. Sababu wenkani ya kusonga ya. Yes, in the Napoleon Rukumuenda, Rukumurusav, Mumuenda, a Samba Nafina Samu. Naye, a time Yoku and Balangiria, we are Tuka, Nebalangira or Muntu, Yari Wokuna. Oyondo, they save Gala Godon. The Mumbea, the Yabalayizibwa abamu kufe tetu chakola abamu kufe turadde abamu kufe pressure zitukubye twaita mbintu binjo okulaba nti no kansala wa faita mu kibirige faizo finga abalonzi abemutungu ne nakawa division tetuli basanyufu n'omulundi n'ogumu okuba nti no twakeera ku makya uniform ya signing ako faiza alino okulayira if not sera tajja kulayira I'm not going to be able to do it.